Atendezi wagurumiswe oishitafe tunda na mama namugereka bango bwangwa mu bwangere wabo ndikitangara kusinika ekitangara ndi kwagara kusinikira okwagara ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe kusindikira dembe mbagombago kyewagula ezala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusiza kubachika namwe na abampuliza mbiti byamwe benjawulo twebaza kitafe tunda na mama namugereka wepo ne bajaja fe mbiti byabenjawulo nate kulakadde kano ketulimu akokukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepone yawe katonda atudde munda mu nzala musa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo takkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza so bisule mugulukawe yongeyo n'obulamu bwo bikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu nga tunawa okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri omukama Ken nsaba tukole ekikoowe ekya mwoyo nga oyingiza ekitangala ekyeru mukamwa ate nga ofulumya obutamanya era mukamwa yingiza ekitangala nga oyingiza zaabu ofulumya zaabu era mukamwa yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mukamwa yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mukamwa yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mukamwa kwata ku mutima gwo oliiza enkuba y'omutima gwo omutima gwoyo yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyetukuvu omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe otegere nti eggwe omwana owa katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe amazima era nga yeggwe bulamu zuula obwa katonda bo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo nga tunaawa kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri omukama Haken saba nkujjukize nti amayengo buli nga jjajja w'abaana buli w'obeera nga otulibwako empewo nossa mu mayengo go mu mutima mu mubiri gwo then n'emisambwa oba n'empewo ezikutuulako nazo zikka kubanga bo batambulira ku frequency eyo so jjukira bo batudde mu frequency y'ekizikiza n'ey'ekitangaala buli wossa frequency nabo bagenda kubeera nga bajjira mu frequency yemu kasita obeera n'obusungu era bagenda kubeera n'obusungu kasita n'obeera n'embeera etali bumu etawoomesa nnakabululu munda abo nabo bagenda kujja nga batambulira mu mayengo ge gamu so mbajjukiza obutalagaya mikwano temulagaya kubanga lubaale atudde mu kitundutundu bibiri naye nga be bamu so basobola okusigala nga bakyayogera naawe naye nga totegedde nti baakyuka bino biviira ddala ku nneeyisaayo otandika okwogera mu ngeri y'ebboggo obukambwe bubeera bungi nnyo n'okuluŋŋamizibwa kutandika okubeera nga kubeera kwa kiboggwe nga tekuli mu mayengo gaabwe aga waggulu oba mukitegeera weewaawo so mutegeere obubaka obubonero obwo mubukozese ng'okubeera nga muzuukuka mangu mukole ekyombo mutereeze amayengo gammwe musobole okubeera nga mubasanga mu mitendera egya waggulu weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwe n'abasoma abawuliza era abawuliza ebbaluwa yaffe baganda bange ndi Aken ayogera mbalamusaako mu ddembe n'okwagala abagalwa waliwo okugeresa okugambibwa mu nsi yammwe nti gy'oteeka essira amayengo go gye gagenda oba kye muyitanga where your attention goes energy flows abagalwa kituufu enjogera eno ya nnamaddala era nga enjogera eno egamba nti towa nnyo budde bintu bissa oba mawulire gassa nsi yo agagato kuyamba segera naye ebiseera ebisinga obungi abawuliriza enjogera eno bandirowooza nti obulumi oba gye muyita obwawannema obutudde mu mpulizoozo ebukuyimusibwa nti ebiseera ebimu olina okubeera nga obulinnya ku nfeete segera kubanga
obulumi buno n'empulizo zino obeera nga awulira nti tebyetaaga kubeera nga bibeera mu bulamu bwo era nga kituufu obeera tobyetaaga. Naye ebiseera ebisinga obungi abantu batafuta ekintu kino nti obulumi obwo bubeera ggwe. Abantu abamu bwe bawuliriza ekigambo oba okugereesa kuno nti gy'oteeka essira amayengo go gye gagenda bakitafuta mu ngeri nga egamba ti endowooza yo oba emmeeme ye y'entegeerayo eyawukana wamu n'emmeeme yo ey'obwannaalongo bwo wamu n'omwoyo wo. Nti emmeeme eyo gy'eraga n'ebirowoozo byo gye biraga oba n'amayengo go gye galaga era nga mwe muli n'obwa nnaalongo bwo oba bumuyita subconscious mind wamu n'omwoyo wo. Naye omwagalwa buli w'olinnya n'otawakadde bulumi bwo oba mpulizoozo ez'obwawannema obwannaalongo bwo bujja kubeera nga buteeka essira eri obulumi obwo oba ezo ze muyita empulizoozammwe ez'obwawannema. Naye teebereza nga obeera mulabi erizo nga togezaako kulaba nti ozikyusa, nga togezaako kulaba nti ozituula ku nfente zisuppressinga oba oziramula. Buli w'okola enkola ez'okuziwuliza n'okuziraba zitandika okunafuwa era nga wayisa akadde zitandika okubeera nga zikuviira. Kitegera era n'olekeraawo okubeera ng'oziwa n'obudde bwo. Enkola esinga obulungi eri ze muyita empulizoozammwe ez'obwawannema kwe kubeera nga obeera mulabi bulabi ku zo. Okubeera omulabi kulabi ku zo zikontana n'endowooza eyo gye tuyogeddeko waggulu ey'okubeera nga towa budde mpulizoozo zino ez'obwawannema okusobola okubeera nga ziwonyezebwa. Buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku kino kiba kitegeeza nti obeera totambulira mu mmeeme ya bwassaalongo bo wokka conscious mind, naye obeera otambulira ne mu mmeeme eyo ey'obwannaalongo wamu n'omwoyo wo. Kino kya muwendo kubanga byonna bikolaganira wamu era kye kigenda okubeera nga kikuyamba okufuna obwerufu obw'omwoyo. Katukuwa ekyokulabirako. Osobola okuwanga ensi gy'oyaanira okubeera ng'otunda. Naye bino bigattaganyizibwa wamu n'obwannaalongo bwo wamu n'omwoyo wo. Mu ngeri eno w'obeera nga oyina enkonge mu bwannaalongo bwo oba obulumi mu bwannaalongo bwo, kiba kitegeeza nti buli kiseera oba ogenda kuddamu nga oteebereza obulamu obulungi naye ate nga tebusobola kubeera nga buwangibwa kubanga waliwo enkonge ezitalobeera kubeera nga biwangibwa okuva mu bwannaalongo bwo oba kye muyita subconscious mind. Omwoyo bw'abeera ng'ayagala okuyiga omusomo ogumu oba omulala obanga ayagala oyite mu bulamu obumu oba obulala ne bubeera nga bulamu bukakanyavu obwo obutuddemu okubeera nga ofuuka ayina ebiwundu ate afuuka omuwonya, manya nti ekyo kitundutundu ku ggwe era nga kibeera kigenda kubeera nga kirabisibwa oba oyagala oba tolabe oba toyagala. Kitegera era kibeera kya bugwagwa okugamba nti omuntu atambulira mu bulamu obulungi nti abeera yeeyebula mu nsi ey'omwoyo, nti atatambulira mu bulamu obulungi nti abeera teyeeyebula mu nsi ey'omwoyo. Ekyo kya bugwaga tekirimu nsa. Kitegera kyonna obulamu omuntu bw'aba atonze oba bw'aba awanze buba bugattaganya ku lutembe lwe lw'omwoyo ku kiki ky'ayagala. Katukuwa ekyokulabirako. Omwoyo ogumu gwandiba nga guyagala okutambulira mu bulamu ogw'okwagala mu bulamu mu butali kusika muguwa n'asisinkana
obufumbo obulungi obweyagaza era obugenda okubeera nga bumuwa obulamu obweyagaza naye ate omwoyo omulala gwandiba nga guyagala okubeera omuweereza nga guyita mu kubeera nga guyita mu biwundu gufuuka omuwonya kiba kitegeeza nti omuntu oyo aba agenda kuyita mu geyeena mu bulamu bwe naye abeera yakiwanga bw'atyo si kibi kitegeere nti omwoyo waate yekka si yasalawo biki ebiwangibwa mu nsi yo emmeeme yo ey'owa Ssaalongo gye muyita subconscious mind nayo ewanga bweppo n'ebirowoozo byo manya n'ebikolwa byo kitegeera mu ngeri eno kya muwendo nnyo okusobola okubeera nga mukola ebintu eby'omwoyo ebiyimusa obulamu bwammwe abamu ku bantu basalawo okusalawo okulungi okusinga abalala era okusalawo okwo ne kubaleetera okubeera nga oluusi basisinkana obulamu obulungi oba okudda emabega mu ngeri eno kya muwendo okubeera nga mukikuuma mu mmeeme yammwe nti muli banene okusinga emmeeme yammwe ey'obwa Ssaalongo bwammwe oba gye muyita conscious mind kansubire nti obubaka buno bugenda kubayambako nsigadde nze muganda wammwe okuva mu Munyenye atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Ettonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabo Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume